Chosiraba siraba songa engano kweyagala obukusanyuka ngasiri mulwadde zebwe sisanyuka abasinga balowooza kyobolyawo ninamwe birowoozo siraba siraba songa engano kweyagala obukusanyuka ngasiri mulwadde zebwe sisanyuka abasinga balowooza kyobolyawo ninamwe birowoozo zamanyaganga egolo dichi matono bwemba wano mumpita jaja zonto yede bangoba ne baba sente zange enchaliwo katonda changumye siraba songa siraba songa engano kweyagala obokusanyuka ngasiri mulwadde zebwe sisanyuka abasinga balowooza tobolyawo ninamwe birowoozo amanya gange mpitibwa sabakaki bwemba wano mpitibwa yanga zonto siri mugagga naye ndi musanyufu kuba kati ninanye mirembe siraba nsonga siraba nsonga engano kweyagala obokusanyuka nga siri mulwadde zebwe sisanyuka abasinga balowooza tobolyawo ninamwe birowoozo abawagizi mwebale kutwagala tubasaba mwongere kutuwagira mwebwe mubawo tewaba kigana uyarede to give you waka siraba nsonga etugana okweyagala obokusanyuka nga siri mulwadde zebwe sisanyuka abasinga balowooza tyobolyawo ninamwe birowoozo ayi katonda omulungi ow'ekisa tukusaba otuwanirire nnyo tuwe obukuumi otuwonya balabe ayi allah otuwe omukisa siraba nsonga siraba nsonga engano okweyagala obokusanyuka nga siri mulwadde zebwe sisanyuka abasinga balowooza tyobolyawo ninamwe birowoozo lero bwono zokoka gwe nga tosoose emilimu soko wuliro bubaka bwetutadde musala ayi mukama katonda yegwe nanyini seno tukusaba owulire byona bye tukusaba twagobeddwa mu bulumi tewakyali kyakola yegwe essuubi lyaffe weeka yensonga tuze gy'oli wulira bye tukusaba obituwe mukama ozoyamba abantu bangi naffe taata tuyambe tuseko omukono gwo ogutalemererwa tube bantu bamuwendo ery'eggwanga Uganda twagobeddwa mu busungu batugobye bubi nnyo tetulina kintu kyonna kamera n'ebirala tubasaba mutuyambe buli omu kyasobola b'emikwano mutuyambe tulina nsonga mbere bwetole tubaaniriza mu kituuti kya bizonto ebibiri kino kyekiggula luggi kino kituuti kyennyininnyini.
ngo tusazika alekala mabere mu makati bulungi gazibwa bulungi ekitambiro kijje bulungi eh aga kigula luji kino kituti kya nsonga naye nga lero tulese sala yokka kubanga tukimanyi nti awali mukama tewali kigaana tuwagirwa mmwe basiponsa bafaabo olulango YouTube channel ya fe yeyo nyubi zonto kati kakati tugenda kubalaga waka style mpya nkuba mpya Jaaja versus yanga uli ya vibe sanso kulaba kika kalamu bale mayenge dabasa nganga muna kuwadi natuwe wasi nakulaje na badeke kwa ku nyubi zonto YouTube channel na vechiriyo yes Jono abadilu akumbula. Mwaumudde. Mwaumudde chalimwa katengu. Katengu katugwemu. Katwebu za tutandikira wa. Kamila. Mwaweze zake. Mwaweze zake. Mwaweze zake. Mwaweze zake. Mwaweze zake. Mwaweze zake. Nga sigogo ba. Agoba yeyete kate. Wakati kakarabu. Ogenze kusaba mulimu. Vyo nabiyo nobi gumide. Otute mbaluwe sabachi. Omulimu. Noba kama makama mangi. Nati kati obuzibu. Nze nzikiri zakari. Okugonde la amateka. Na hika kati guno obude. Made saba mzikiri ze. Ntukeko guno obude. Nebagana. Jite geza yama plani ya kola chi. Ya kugoba. Plani ya yada. Eba nkade. Nakati bateka obuli kamaka kusobo ze sokola chi. Okugoba ogende. Bobagwe. Mayaga tegeda mazima gasigala machi mazima tuli bana ba bantu tuli bana ba katonda fenna ate tukolera tuli ne banja fenna ya kwagalana chechirabo katonda cha wafa bantu okwagalana choka chechitugatta chechiraga anti katonda akola mufe abalanga okuchino chino bajiddwa kubanga madde mpita ku bantu ngabuli aita wasoka na imiraga chichi chino bizonto new bizonto bizonto bitwa bibyo ate bino bya dadabi ala twanda Tumatua agati ni makamala. Lua chikulu na chituti. Si chitambiro. Anti, chituti lwa nsonga. Anti, chituti na chachimari wake nsonga nyingi. Tujali tensongeze nja ulo. Kuchituti oku. Sobulu kubwa nsonga za abia muyoyo. Sobulu kubwa nsonga vudia unga za. Zona tuzina haba. Chituti chivake bintu bintu. Chituti. Ye stage yo. Oba stage ya ndongo, oba stage ya chachi, kasta kama kaguru mbuweka. Oba mlaba bulungi nebi gambo ya atu, so mba kabutuka. Chiba chisina kwa wansi. Chiba wakuru, it's a platform. Yeah. Tio mtu yonaba sobole kula chi, okula. Bange bazima stage nga wali wa waguru, we mubeira waguru. Abayimbi, chino chituti, tuwe na bele, tuwe tuti. Abakabi wali. Ela tuli waguru kwa tuti, tuti. Tule ngele abu linsonga, enene nempamvu. Mugenda kwa tanga kubu linsonga. Aha. Tujiteme, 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 Labeta go komerera tuba komerera katuti kafe kwenyini. Mukera komerera. Watu waje komerera bakoze bicyamu. Sia. Waliwo na unyo komererwa wa. Wanji. Waliwo unya wo unya komerera. Alimu makati gambo baba. Alimu Uganda muno. Etali makati. Etali boye. Na mukazi. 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 Makati bade tegede jo. Wada soba soba. Elewe, vale tuwadiliza kwenye watu lako mkutuwe ganda ziwagere. We are glad. Tuwe simye nyo kubatenga. Tuli omu kwa Batandise ni bagai. Basajia bafeba no. Banyu bizonto. Kuwaka wabu asoso na kuruwa lero. Mbalabi yeko nga mtu debuli omu awandika. This time round tewali wagamba nti ono ya wandika. Tuina kutura. Ebintu biyo nakati demokrasi. Tuina kuba demokrati. Kileta idea. Gavane tujiteme eteme biche binzo kutuletera obuzibu biche bitayinza ama kugondo jendi kumpa bula kubaya ina binji byalabye byasobola kungamba kati awo togenda awo bakati nze ndi awo nsinji limu bwentu ona atya kumera ona nebo mugamba tukole bwetu tutasobola wansi bako nawe ate te baba sibalu lino ganti komero lita kuluno eh andi kululi kuluyo nalindi tia kati wagoma situla Situ lako ya kutufa. Jaka ruba kati. Jaka ruba. Ne wantu wala uwa. Umanyete wanze nsiba. Kutuwala saka nukuzaka. Awatu lava nyaka nukwate ambaji kiza tuwe mune manapu wa mateset manager. Ziba nubaku ya mako kwate akusolo zebi zimbebio. Njaga namu baba we mulimu. Tuyanze. Batangi balungu jia. Kumpi. Kumpi yao. Chizimbe cha. Kuchizimbe cha mwana mjimu masoga mwana mjimu wao Makai road wetuli Nosio kwate ogea, nosio kwate nga wakuyamba kukuzo zebizimbe vyo Nosio kwate chinunga chitamla, chinunga kwate nga chitamla Now,
Ntandikire wantandikire. Woyagala. Ntandikira kunzo bakuone choyagala choyagala. Choyagala vera free, chelevina yoleke. Temu ina chemulina. Tuli bankusero la nezipu nsumurule. Chetulina chikuru. Tulina. Ah, togama tetula chetulina, tulina obulamu. Tulina obulamu. No munyago. Tulina obulamu. No munyago batugobye nago guno getwaze nago. Bado sambira mupeti. Bado sambira furuma, bado sambira. Nero wachiremera, walemera uniform. Andi buli omwaire iye. Kati uniform eri mu bizoto. Budi tedi tibundi yagulirani muntu. Kakati badi de yero ya badi tisola. Wadi tisola yatu wazito. Ngaziri police, police ezibbie. Alex chitonsa yatu wazino. Ne tumulangira. Ne tumukabira. Deni natu zona, zona satu. Iya. Yanaza ba mikono jezo na satu. Ndi bantu wabiwa abantu bantu yamba kuyambi era kakalamu kankuru ndi kinostege. Eh situli wali wakuyambibwa. Echo chata chimanyi. Olaba leo ze sala tuziisa mu Nabi Muhammad swala leo wale wasalama. Atuyamba ne tuisa mu sala za fune zitu kama ngwe wani ewa Allah. Nebo ati mwana akatona Yesu Kristo na yeye atuyamba fa abantu tetuli ba chikache. Ne fena tuyambibwa mu musayi gwe fena tuli wali wakola chi lwakuyambibwa twayambibwa luli nakati tusaba kudda mu kutuyamba. Kubali ngabo otulaba. Bwetuli bwetuli na ebigambo by'abantu byampadde amaanyi n'obuvumu essanyu lino lyolaba wano buvumu na bumalirivu bw'abantu bagambye we shall support you kye musobola okola amazima tugategedde obulamu busigala bukola ki bugenda mu maaso tena kuwandiisa ddi abantu abalala okubeegattako abantu abo tukyalina akatengo birabirinde tukakkane bulungi tulabe ebirabirinde katonda kyanaleta ipeji jabikula jitugenda naye tetujabuka mwala nga tuna bakola ki kugutuukako kuba okuleta abantu nga temumanyi munasobola kuwandiika abantu be banakola kibate kikola ki nibo maloka kata tugenda kola kino tugenda kwanga abantu babe twale tukaba otujja kubi nkuba mpya twabade tukaba nga tulowooza nti abantu tubalese eri jebade batwagalira niyo nakulwa dyo kayo twaumudde ne batulaga ndi bakola ki ndi batwagala kati ye step ene ya lero olwaje tulaga ndo ina abafe nda gonna gwakoze samukisa gwenna kuzo mwezi December no yonna yonna kakala ekitofu kiri nti kankubulira amazima sagala nzi lwaki nkwe kwekelera ebbaluwa eyatuweebwa etujjukiza yagamba deadline ni yanga makumi ameka asatu omwezi guno ogwa 10 no gumulera ogwa wedde lero meka lero it was deadline ati mu buntu ebanga lyo nakakalamu kati bodza mwe byonde te nnaku mu mutima no bulumi obukadde lwansonga ati wampa deadline mu buwandike nte ekoma asatu ne chikola chagwedde ko kakabanga wamwe mutigwa fene ne bakugamba nti nga nya omutigwa fene tugenda kugutema kati nga tano ogera gulinya nga te gulikutaka nati we gubate gugudde kandi gwagwa gugudde kati omuti kuba gulikutaka gwe gulikutaka abantu bakobe nabulide nnaku nze gulaba nino obulumi munda muli lwaki twaukana lwaki twaukanye ne sina lulimbiro nalimye kwaukana kwaffe yes amazima gasigalanga mazima tewali ono musajja watuye ye yali yagenda danga bwe twabira gambi. Ndimbo yako cha. Twabagambye. Bagisagala tubidde na. Iya, yagenda da yagenda da. For today kambere na ye. Bwe bamugobanda musubizo ne mugambe bigambo byange nti guma nja kubera nawe mu mbera yonna. Yangambe kibango agenda kasana. Nali ne mugamba nti nedda. Sigala mu kibuga, sigala ngo iya yanene mu kyalo kola ki? Yizayo otega wonna bobera mukyalu newe malira ye byekyalu bimanyi bobera mukibuga newe malira ye kibuga kitabuka kato ino kubanga side zombi so kakati kumpi wano nondola badishi musajja kati olabanga Kampala tujja kusobola kola ki okubera tubera wolu abantu kyenkugambe tubera wolu akuyambibwa kicije tuliko elewe yamba ganda zangu ya government yabe kale embera bwete bweri mukasera kano twagenda okupa obo kulangira ati muvudde mu bizonto nga YouTube channel ka bantu bameka YouTube channel ya fail ka bantu obo 12 kati YouTube eyo jolaba YouTube najulira baba jogerako YouTube eyo YouTube yali oyo msajja jikola da bajinsi yo yalingira nakone obo yalinga ko tebeze ze myaka ne myaka ngateka ko buntu bwe buyimba yimba bwe buntu ntubo yagenda nga era kwezili nakatera kwezili yimbe kadde ofuna bulunji kakati wano wetwagirira nga olimba bamazo dusambe lile begana ambo usimanya bato walinkira bata deyo linki nga balaga ne bauteka ku Facebook fetu gama YouTube kati bali muku kwata bisubi fetu tuchali mwebyo life go obulamu busigala bugenda maso mwagana ne tuluiza tukola ki Tulubudamia kubudamia sikuteka. Tulubudamia lubera. Olimala kama katwalubudamia wali. Video muganye tujikole. Kati tulwane na mwe. Anyway. Abantu abagalo batukiriro kuba supporting amungeri emwe bendala bayita bakuluna.
Support yonna buli omu asobola okulaba omuntu gye mpitidde waliwo era abantu ababa obubaka bwe nsinza okufuna bwa mwebale mugube bagumu bwakutugumya mubeereewo waliwo n'asindisa 6,000 n'agamba mugende munywa amazzi kafeero mami kafeero atanansa awulagiza ye namugamba 6,000 giryo munywa amazzi mugende agambye twalabye ekigenda mu maaso yadde basajja boogera ebigambo bingi naye ekituufu twakoze ekitwakitegedde kitagala kwawokuyaa buli omu akolenga ebaagala nti tugende mu maaso intaneti luzi oba ensi luzi buli omu akwateko kyakwatako tugende tuli bawamu tukozesa omulyango egumu bwe tuyita anebero nze mbasanzekawo ne mbabuuzaako era mwami mbaba ali mubuuzaako nakola ki nanziramutumira takutumidde mbalengandi amagezi agagyewo kati nno kankunyumize olwo ne mbaba ali olwo mutabani w'oli oliye mutabani wo mbaba ali yawasa gurupu ebadde y'abaluganda bakunala ndisezaaayita ono taata namuwa muwala wange nmuzaalawomwana wo muwala wo mukulu bwati muwanvu bwati naye sebo bwankunakati ekitegeeza kakalamu akuba omutwe nti taata agobye sezaala tobolabafe gyetwavudde tewalitubadde balugandaalabye ndabadde ndaba intaviyu gyendaba kakalamu gyebabadde okola ng'oli omuwala ayogera omuwala layike naye nze njagala okubabuulira abo bonna sobola kuddamu muwala sobola kuddamu gya nti zonto ebbanga lyonna ebabadde bazzako intaviyu mbadde mbabuulira ekituufu ekizibu ekibadde eri ekyatugobezaayo era kyekyatugobye si jaaja nti si fumero si shaani naye yadde abagira bwati omanyi ne beboogera beekuŋŋaanya okufuna ekigambo ekityanaye ono nga kituufu ne bwomujja mutulo oba otayogera mazima if you stand for the truth you always stand alone kyekyo baagaliza bisinga tugenda kukola ebisinga byetulowooza njagala at least luno onaku lwetusoose lubeereko entandikwa oba siteepu ey'amaanyi obulamu bwammwe njagala tujjukirwe fenna nti twatandika olugendo era ne watabaawo olutalo lwonna lwonna buli omu nayagaliza munne emirembetusindika ebweru engo naye tatulya nanti naye ne musigala nga muli baluganda kubanga kkiriza obagaana era tujja sigala ntuli baluganda nange mwennyini mba nti ŋŋenze mu kattu anti leero mwandabye eri kubanga mbabeeramu olw'ensonga muli baluganda saagala mutima gwawukana njagala tusigale nga tuli bumu anti waliwali kitwawukanya era kubanga tuli baawamu ebbanga erisigadde libadde eddene nga tukolaganira wamu kakati kano akabadde akaolunaku olumu atekajja kumulamu omuntu onyiigamu katono n'okomawo kubanga buli omu agera sigala nga munno oba ntegedde buli omu yeetaaga obuyambi fe tetuli miti tiguna omuti tegusitukagenda walala kyogamba nti omusajja bwanansiŋaana nga amazzi gantwala nga simuwa mukono okuzijja mu nnyanja ekyo naye kiri kyakyo katonda bwati bwe yakola bwe yagera katonda agera ekintu ate tomulowooleza katonda yagera ekintu kye kubanga naawe tetumanyi saawa zino ku 10 ez'olweggulo kinaaba kitya temumanyi amiina naye era fena bwe tusaba naye tomanyi kina ekisinga obukulu mubulamu kuba balamu n'okukwatagana ne bannammwe abantu ba komenti azipana bagamba mukwatagane ekyo nze ekinnuma ku komenti eyo nti nakikolamu akamulamba komenti eyo ennumako ekintu eki kimu nti bayo batugamba tukwatagane naye nakisabamu akamulamba tukwatagane okwawukana kwabula omwaka mulamba emabega kati buli nabakomenti eyo mpulira ennaku nga babanga batulidde eggwebabanga bagamba nti saba kakikwatagana ne bano naye nga nakisaba kale kyekigambo kyokka ekyannumye nanyoleddwa nnyo nanyoleddwa nnyo naye bwe tuba nga twavuddeyo nga kyetulina kyekino ekyobugagga kyetulina biri twabikola bukozi abawagizi tubategeeza nti tuli beereere ensi neeno vidiyo eri ku ssimu ate kati olwotami n'ebikula bwobanga olina kyoyeerikusimu oba esimu eri ku vidiyo ziro 752 abayedde okutuyambako 0752 38 78 92 ne ku WhatsApp yayo eriko 0752 38 78 92 namba yooyo
ya Zonto. Kali tulina a project ya tulimo kukola SID ze gayaze njagala kwatinga zijukiza abantu bonna na batuyambieko bagezaako kwatinga batusubizo tuyambako babatekateko tuyambako. Tina project ziri biri waliwo ya Nalongo tumusimira Shaduf oba jite amazi amazi amayonje SID ze gayaza Nalongo yazala abana ka Kasau kayunga. Eh olio wabana. Ya nambi. Nazala abana 38 ne katsofa project ya tani ke. Abana 38. Eh ari ngana bala bafa. Ezala abana babine kufa ko bashatu bana. Nasigaza 38. Ba nga ya ina gas. Na yaso ya bazala mu musajjo. Bo chamire kabimbi ye wangu. Eh usinga wo chamire. Bazala mu musajjo mu aba bana. Omu. Namuleka. Omusajjo ya. Chali chungu. Mulangira ya kampa yakakadde kamune chitundu. Katina ne project endala yomuzee twamusanga side ze gayaze yitwamenye esanja lye yali asula musanja ne tumuzimbira wakayumba good kasingo room ati nafe tuogere nafe tuli project katufuze project nama tujiwaddeyo era manya atumalize wano tuliyoke tubagatte wamu tulina baganda bafe ba Flavia bali Germany tulina tulina Viva Africa ali mu Toronto tulina DJ Moss ali Australia banaye we bali kwatengo tulaba no mchalo uyo mtulabire ddala mito I think it was a mami Susan ya bali kwate mtulaba abantu abalabira mu Saudi Arabia bwe naba Susan Olivia Linda asani omulala bakwano ba jese mutebirona di mwena bali ku Uganda byogere charity mwe banyo badala kwate mtulaba nabagalo joininga inabe lino tumusamu nana mukaga 3-10 noti mukaga inaba twajiteekawo yane group yetu ajiteka omuntu yisa abayino obwetavu okwate abatwegata konga tutukirira abantu abo abetaga obuyambi so n'abasajja bafe banaundo zabajja kwetaga obuyambi twetagira ddala asendeka YouTube kamera kana atero kuje mwezi kwate kwete awa ajja kabocha ndemu buganda olaba ndebino bantu gabe bunde twambye bibi tuongeremo na baba ndo yakasemba yake sala tugere tuli kumuyinga wali okutaka ami kakagoloza bunde bitu bili wemi rero Lero bono zoko kagwe nga toso se milimu Tade musala Aimu kama katonda Yegwe na njini seno Tukusaba o ulile Biona vye tukusaba Twagobeddwa mumulumi tewakyali kyakola Yegwe ssuubi lyaffe weka y'ensonga tuzze gy'oli Wulira bye tukusaba obituwe mukama Ozoyamba abantu bangi naffe taata tuyambe Tuseko omukono gwo ogutalemererwa Tube bantu ba muwendo eri eggwanga Uganda Twagobeddwa mu musungu twatugobye mu bubi Tetulina kintu kyonna kamera n'ebirala Tubasaba mutuyambe buli omu kyasobola Bamikwano mutuyambe tulina songa mbere Akumata kumira mbere Amina